Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu, amiina. Omukama mulungi obudde bwonna, Omukama mulungi era ze mbeera ze. Weewaawo Bakristo baganda bange, musiibye mutya, mugamba mutya? Twebaza Omukama atusobosezza okutambula omwaka guno n'agutuyisaamu nga we are live and kicking, wadde ebisoomoozebwa bibaddemu ebingi, naye ye oyo amwesiga taliswala. Abamwesiga baliba ng'olusozi Zayuuni. Atuwanguza ate n'atutwala ku kiddako, n'atuwa essuubi, n'atulokola, n'alwana wamu naffe, n'abeera naffe eyo yonna gye tutamanyi, n'atulwanira entalo ez'omwoyo n'ez'omubiri, era twongere omwekwasa nga bw'atuyisizza mu mwaka guno, ate n'ogujja gwe tutandika nagwo agutuyiseemu bulungi, buli kimu kibe nga kitambula bulungi. Amiina abooluganda, amiina amiina. Bakristo baganda bange, mbaanirizaako mu kanyomero kaffe ak'ekawungeezi aka Power is within the word of God, amaanyi gali mu kigambo. Akanyomero kaffe ak'olwaleero Bakristo baganda bange, ngenda kuba nkwata mu bitabo eby'enjawulo, siyina specific book nti this one, wabula ngenda kuba njogera ku bintu eby'enjawulo tusobole okweteekerateekera omwaka omupya. Tweteekereteekere omwaka omupya, tweteekereteekere Omukama. Amiina abooluganda, amiina. Bakristo baganda bange, akanyomero kanfe kano ak'olwaleero ak'amaanyi gali mu kigambo, nga tweteekereteekera omwaka omupya gwe tugenda okuyingira ogwa 2025. Ngenda gajja mu bitabo eby'enjawulo, ng'era nsookedde ddala ku kitabo ekyogera ku faith. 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 Faith means what? Faith is hope. Faith is trust. Faith is assurance. Faith is confidence. Faith is belief in God, in his doctrines and teachings of religion. As followers of Christ, we seek to trust and grow in our relationship with him, even though we have never physically seen him. Faith eragirwa. Faith eno tugilaga mu bikolwa byaffe awamu ne obedience, obuwulize. Hebrews 11 verse 7 eyogera ku Noah. Noah, when he was warned olw'ekyo ekyali kigenda okubaawo, though yali tannakiraba, yakkiriza era n'ategeka ng'Omukama bwe yali amulagidde, n'azimba eryato. Eryato eryo yalikola okusevinga famire ye n'abantu. Wabula mu kukola eryato yayita abantu bayingire eryato basobole okuwona amataba, kubanga tebaalina kukkiriza, baagaana. Yayingiza famire ye n'ebisolo. Abalala baagaana because they had little faith in God. And what happened? Amataba gajja nga munnange tebeetegese era baagenda nago. Only those that were on the boat, on the ark, Noah's ark, they got saved. Olaba okukkiriza bwe kuleeta essanyu, bwe kuleeta okuwonyezebwa. Olaba okukkiriza bwe kututuusa ku buwanguzi. Abamu baagala sooka kulabako, Oyagadde osooka okulabako okukkiriza kwo kuwe, ogenda okujjukira okwebikka nga kiweddewo munnange. So kino kitegeeza ki? Hmm? Bannange, twagale Omukama, tusome ebitabo ate tugoberere amateeka ge. Lwaki olinda okuloza ku bukambwe bwe n'olyoka okkiriza? Ebiseera ebisinga bwe tumala okugwa mu buzibu lwe tumanya nti Katonda gy'ali, so nga twakimanya nga tonnagwa mu buzibu obwo nti gy'ali, nti era akola ebyewuunyo, nti era asobola okukutaasa ebintu bingi, but you never bothered, ne kikuleetera obuki? Obuzibu. Tugambye faith is being confident. Omuntu ng'alina okukkiriza abeera yeenyumiriza mu by'akola. We don't expect someone who has faith in God okutandika okukola ebintu ebitategeerekeka. Nedda. Omuntu oyo ajja kuba akola ebintu ebigendera in line with God, ate era tebimuswaza. Atambulira with that confidence. This person will stand high kubanga amanyi ky'akola kituufu, kiri mu makubo matuufu ate tekiswaza. Buli lw'okolanga ebintu nga weekweka, kitegeeza nti ebyo ky'okola kikyamu era tokyenyumirizaamu. So stop doing it because it's evil, it's bringing pain, kikuleetera okuzikirira. Kiwulira bakulu bannange, baganda bange, my brothers and sisters. Awo nno nga nvuddeyo ŋŋenda kwogerako ku discipline. Hebrews 12:5 up to 9 agamba, "My son, do not make light of the Lord's discipline, and do not lose heart when he rebukes you, because he, the Lord, disciplines the one he loves, and he chastens everyone who accepts as his who everyone he accepts as his son. Endure hardships as discipline. God is treating you as his children." Suula omuggo okyawe muki? Omwana. Ekyawandiikibwa kino kitusomesa ki? Nti Mukama Katonda buli lw'aba ng'atubonereza, tekitegeeza nti akukyaye, tekitegeeza nti takwagala, tekitegeeza nti akugobye mu nnyumba ye, wabula ali mu kushapinga odde mu layini entuufu gy'akwagalamu. Endure that hardship. Obulumi obwo bw'oyitamu tebukuleetera kuva ku Katonda, wabula bugumire nga bw'osaba, bw'oyongera omwekwata obuvvuunuke. Bw'obuvvuunuka otuuke mu kwesiima nga mbutuufu you're worth it, nga mbutuufu you have a story to say. Buli lw'olinoonya ng'ofunira ebintu kakeeka, ebintu ebyo bigenda mangu because you never learnt a lesson before gaining those things. Be bantu b'osanga ng'agaggawadde, naye mu kugaggawala kwe, kubanga kwajja abruptly, tamanyi ngeri ki yakukozesaamu okukakkana azzeeyo ku zero, azzeeyo mu factory setting asobole okubugumizibwa, so that Mukama w'aba azze omublessinga again amanyi ki ekyokukola. Si kulinnya ku bantu, kola bitagasa, kola bityoboola kitiibwa kya Katonda. Mukiwulira abantu bamikwano gyange? So omwaka guno gwe tuvaamu, Mukama waaba abadde ayina embeera oba obadde oyina embeera gy'oyitamu ey'okunyigirizibwa, weekwate Mukama Katonda, musabe, so that omwaka ogujja, when you are getting your breakthrough, ng'ofuna obujulizi bwo, you're ready for it, togenda butyoboola. Ng'ofuna obugagga bwo, kubanga era Mukama yatusuubiza obugagga, temukyerabira ekyo. Obugagga buva waani? Wa Katonda. Mukama Katonda yatuwa obuki? Obugagga. Era obugagga obuvudde ewa Katonda businga bi silver and gold ebyo by'oggye mu makubo amaki? Amakyamu. Era atugamba, "Honor the Lord with your possessions and with your first fruit of your of you and with your first fruit of all your increases, as your barns will be fulfilled with plenty." Okitegedde ekintu ekyo? Be honest, be honest with whatever you get. Mukama Katonda ajja kumakinga your harvests to double, they will overflow. Obugagga bwo bulyeyongera, bulyekubisaamu emirundi n'emiki n'emirundi. Naye n'obwo obugagga bugenda ne discipline. Kitegeera, baganda bange, bugenda ne discipline. If you are not disciplined, mukwano gwange, tolowooza nti oyina ky'ogenda okufunamu. Buli ky'okola kijja kugenda mu ttaka. Mukiwulira, baganda bange? So let us be disciplined as we enter a new year. Ate tukimanye nti Mukama Katonda abonereza abo b'ayagala okusobola obbatuusa ku kiri ky'ayagala obeere nga mubutuufu oli ready, nga togenda kukoleramu ki malala. Okitegedde? Era agamba mu Proverbs 12 verse 1, "Whoever loves discipline love knowledge, but he who hates reproof is stupid." Okitegedde? Buli ayagala okubeera disciplined, okuba ow'empisa ennungi, abeera ayagala n'okumanya. Naye oyo akyawa okubonerezebwa, akyawa okumanya, abeera stupid, tali ready okureceivinga Omukama. Katweyongereyo, baganda bange. Ngenda kwogera ku kintu ekiyitibwa friendship. As we enter new year, let us also check our friendship zone. Mikwano gyo gyabwa Katonda, oba gwe oyina mikwano gino gya ndongo, gya kulya, kucakala, gye gikola bitasaana? Kubanga omukwano gw'omutuufu y'oyo akutwala ku kirungi. Mukwano gw'omutuufu y'oyo akubuulira ku bwakabaka bwa Katonda. Mukwano gw'omutuufu tajja kukulaba ng'ogwa mu nsobi asirike, wabula ajja kukuleadinga to a better and beautiful ways. True friend never gets in your way unless you happen to be going down. A true friend, distance is nothing. A true friend, ku nsi you might be one person, but to one person you be the world. A true friend goes not only your girlfriends, boyfriends, but also your love partner. Oyo omuntu gw'olonze embangi nti ono gwe njagala, he must be a true friend, ng'era akulabamu ensi ye, ate nga naawe omulabamu ensi yo. Ye muntu oyo nga ne distance tegenda baawula. Y'oyo atajja kuzibira kkubo lyo. likutuusa ku buwanguzi, unless ng'alabye ekkubo eryo likutwala mu bukyamu. John, First John verse chapter 4 verse 11 agamba, dear friends, since God love us that much, we sincerely ought to love each other. Mukama Katonda nga bw'atwagala naffe kitukakatikako okweyagala, okwagala one another, okwagala munno. Just like you love yourself, love your neighbor as you love yourself. If you don't love that person, kitegeeza kiba kyangu nnyo n'omukola ebikyamu, kiba kyangu nnyo muwaayo mannyo g'empisi, because you don't value the friendship. God's friendship, encourage one another, build one another, just as you are doing. That is Thessalonians, First Thessalonians verse 1, chapter 5 verse 11. Mukwano gwo encourages you, aleeta ebikuzimba wabula si ebikutwala mu kuzikirira. Proverbs 17:17, a friend love at all times and a brother is born for diversity. Bad times come, but still they don't go. Omuntu oyo asukka n'okubeera mukwano gwo wabula n'afuuka muganda wo, kiba kisuseewo. Tetwerabira mukwano gwo tajja kukuviiramu. Remember Job's friends, the three friends. Job ng'amaze okufiirwa byonna byonna, bajja beekuŋŋaanya ne bagenda bamukonsolinge, to sympathize with him. That's Job 2:11. Wabula tebaamuleka kukola ki? Kufiira mu nnaku. Baabeerawo ng'emikwano gye. Love each other as I have loved you. That is John 15:12-13. True friendship. Mukwano gwo tajja kukuseka. A true friend will bear with you. A true friend will forgive you. You will forgive one another. Oyo ye mukwano gwo. Tajja kutereka bukyayi ku mutima. Kitegeera. He will not mislead you. Colossians 3 verse 13 and also Corinthians 15:3. Do not be misled. Bad company corrupts good character. Buli oweesembereza emikwano emikyamu kitegeeza gwe oba obadde olinamu empisa ennungi, mukwano gwange gigenda kukola ki? Zigenda kuggwaawo. Mbuulira gw'oyita naye, nkubuulira empisa zo. Tojja kuŋŋamba nti oli mulungi naye ng'abantu be weesembereza baki? Bakyamu. Nkyeyongerayo baganda bange.